Njagala kulabula n'okuwoninga abayimbi baffe abalungi, mwegyeeko olwo oluntu lwe mwetaddeko olw'okwepankapanka, olw'okutambula n'abantu. Nze sigamba nti bayaaye be batambula nabo, naye bwe baba tebasobola bakontrolinga, babejjeko. Era nammwe bwe mubanga omuyimbi tasobola bakontrolinga, mumwegyeeko mangu. Tewaliwo nsonga lwaki okujjako ng'agamba nti agenda kuyimba, ti abo bonna batambula nabo bayimbi, naye balina okubehavinga obulungi. Tetwagala bintu bwe bityo mu ggwanga. Temutwonoonera ggwanga lyaffe gye twalijja tumanyiiyo. Tetubyagala ebyo bye mukola. Era sebo, nga bw'okyogedde, bwe nsituka wano ngenda kwogera ne bekikwatako. Bwe kinaaba kiremeredde, nja kikwasa abakulu abasingako awo. Nange nga mwendi mubo. Tekiddamu kubeerawo, tekiddamu kubeerawo nti gundi oyo mutabani wange Alien Skin, Fik Gaza, simanyi Fik Gaza, simanyi nalweisaani. Tubeegayiridde, abantu be mutasobola controllinga, temutambula nabo. Ekyo nkigaaniddewo ng'ensi yonna eraba. Alien Skin, jjamu uniform. Bw'oba oyagala, genda mu training. Tulina training school nyingi nnyo. Ayingira amagye. Ayingira amagye, okujjako nga waliwo ekiwandiiko ekiraga nti ye alina okubeera mu uniform. Bw'aba yagenda ekyankwanzi, waliwo uniform gye bagabayo eya green plain, bagikolera Jjinja. Abeera mu madowadowa. Naye amadowadowa Tabeera mu sikirowooza. plain. Jjamu combat yaffe, gijjeemu. Nina abaana bawagira Alien Skin, oba olya bamwogera, naye bamuwagire nga tali mu uniform. Bamuwagire nga talina ganga emuwerekerako okulwana n'abantu abalala. Tetubikiriza. Era nsaba ab'ebyokwerinda bakiyingiremu ng'obudde bukyali, nga tekinnaba kusamba ekizimba, tekinnasamba ddagala. Abo abantu tebaddamu kubakkiriza kukola bye bakola. Waliwo ennaku zino bye bayita ebigaali. Ebigaali bino bitambulibwako omukululo gw'abantu nga bangi, naye nga kiteeberezebwa okuba nga bayaaye, kubanga bangi obusimu bwabwe bugenze. Kati beekozeemu obukundi nti waliwo ekikoosi eno, naye lyeriyo ekikoosi bwe basisinkana bibeera ŋŋuumi kwekuba kukola bintu bwe bityo mu ggwanga lyattu. So Bannayuganda bangi beeraliikirivu era nga bagamba nti ekinaavaamu kiyinza obutabeera kirungi. Nga kiviiramu wano mu Uganda? Mu Uganda wano waliwo gwe bayita Alien Skin, waliwo n'omulala Fik Gaza, weebali wano. So balina obukundi bwa, so simanyi mwenga No, bali mu security kyemuyinza okwogera ku bino. Kaakati oyogedde ku kigambo ky'abayimbi ba celeb, bwe babayita. Ba celeb. Abayimbi be ba celeb. Nze siri celeb. N'atali muyimbi asobola okuba celeb. Tebayinza ga geno nti kya geno Geno celeb. Celeb, kuba ye geno omukyala akyasoose wano mu Uganda. Kaakati nze njagala kulabula n'okuwoninga abayimbi baffe abalungi, mwegyeeko olwo oluntu lwe mwetaddeko olw'okwepankapanka, olw'okutambula n'abantu. Nze sigamba nti bayaaye be batambula nabo, naye bwe baba tebasobola bakontrolinga, babejjeko. Era nammwe bwe mubanga omuyimbi tasobola bakontrolinga, mumwegyeeko mangu. Tewaliwo nsonga lwaki okujjako ng'agamba nti agenda kuyimba, ti abo bonna batambula nabo bayimbi, naye balina okubehavinga obulungi. Tetwagala bintu bwe bityo mu ggwanga. Temutwonoonera ggwanga lyaffe gye twalijja tumanyiiyo. Tetubyagala ebyo bye mukola. Era sebo, nga bw'okyogedde, bwe nsituka wano ngenda kwogera ne bekikwatako. Bwe kinaaba kiremeredde, nja kikwasa abakulu abasingako awo. Nange nga mwendi mubo. Tekiddamu kubeerawo, tekiddamu kubeerawo nti gundi oyo mutabani wange Alien Skin, Fik Gaza, simanyi Fik Gaza, simanyi nalweisaani. Tubeegayiridde, abantu be mutasobola controllinga, temutambula nabo. Ate otambula nabano abantu obatwalawa? Ojjukira lumu Besigye yali atambula n'abantu ng'agenda mu banka, neweebuuza omuntu bw'oba ogenda mu banka, ne waba agenda kugjayo 3 biliyoni, ekikutambuza negganga eyo nayona, nogenda ngaokuŋŋanya kuva Kaleerwe, simanyi wawa, nti ogenda ku banka. Banka kyekkiriza abantu bwe batyo? Tetubikiriza. Era nsaba ab'ebyokwerinda bakiyingiremu ng'obudde bukyali, nga tekinnaba kusamba ekizimba, tekinnasamba ddagala. Then engoye z'amagye Ate nze kinewunyisa, bagenda ne babeera awo, bamanyi kye balina okukola. Kati wojja bwoti n'oyogera ne bagamba Nalweyiso yayogedde katwino, ne babagamba n'obagamba ffe twandibadde tetubakwata, naye Nalweyiso yagambye. Bwe batyo bagamba ku mutabani, ku muzzukulu oba mutabani wange Sipapa. Nze namwogerako ne ngamba lekerawo okweyisa bw'atyo, ne bamukwata. Kati babeera bamugamba twandibadde tukuta, naye Nalweyiso. Nze nyingirira wamu ebyo. Omuntu ayinza omanyi babeerawo ne bagamba oye tebamukwatako, omanyi wa State House. Wa State House ki gwe batakwatako? No wa State House ateekwa okubehavinga. Tuva mu bantu ne balyoka batulonda mu bino ebifo. Kati otuuka eyo n'ofuuka nsolo. Ekyo nkigaaniddewo ng'ensi yonna eraba. Alien Skin jamu uniform. Bw'oba oyagala genda mu training. Tulina training school nnyingi nnyo. Ayingira amagye. Ayingira amagye. Okuggyako nga waliwo ekiwandiiko ekiraga nti ye alina okubeera mu uniform. Bw'aba yagenda ekyankwanzi, waliwo uniform gye bagabayo eya green plain, bagikolera Jinja. Abeera mu madowadowa. Naye amadowadowa si kirowooza. Jamu combat yaffe. Giggyemu. Nina abaana bawagira Alien Skin, oba olya bamwogera, naye bamuwagire nga tali mu uniform. Bamuwagire nga talina ganga emuwerekerako okulwana n'abantu abalala. Okay. Kale, so atwaba omulungi eyo insecurity kuba mbadde nino kireeta kuba bannayuganda bangi abafuddeyo ne boogera ku nsonga eyo nga bagamba nti bwe wataabeewo kikolebwa nti ku ganga zino ze tulaba twabiwuliranga mu Amerika, nga gye tuwulira batupaaka ba BIG, gye twawuliranga entalo ezo era oluvannyuma bonna baafa. So y'ensonga lwaki mbadde nino kireeta wano mpulire ne Geno kikyayinza okyogerako. Omanyi Kisubi ebyo bya bagenda ne baleka Sobi, ye Sobi omugenzi. Abantu ne babeera nga bamupangisa Sobi, simanyi yagenza okuuma ettaka wa. Kati Sobi tukyamulaba, towulya n'amwogerako. Towulya abantu beevaamu ne bagamba gavumenti mulemeddwa Sobi, ffe katumwekolereko. Ekitali kituufu. Negayiridde bekikwatako, temubeera bubeezi mu ntebe nti bampa entebe nga gw'ogituddemu naye nga tokola kiteekwa kukolebwa. Abo abantu tebaddamu kubakkiriza kukola bye bakola. Tebaddamu kukola bye bakola. Jjukira gundi oyo omwana bwe yagenda eri e Kamwokya, tuli mu biseera by'akalulu, bakubiddeyo amasasi. Kati omuntu aba alowooza nti gavumenti yeemutumye, ekitali kituufu. Muleke ab'ebyokwerinda, muleke okutya abantu. Mbu ono omanyi atambula ne Nalweyiso, kati bwe tunaamugambako Nalweyiso ajja kuvaayo. Nalweyiso aveeyo ng'avaayo mu kituufu, mu butuufu. Naye bw'oba ng'okutta omuntu omumenyi w'amateeka, omuntu yenna n'avaayo tubuulire nti gundi yavuddeyo n'annumba. Okay. Weewaawo atwaba omulungi, tukyali ffenna tukyawayaamu ne Lieutenant General retired Proscovia Nalweyiso nga muwa magezi eri omukulembeze w'eggwanga ku nsonga z'ebyokwerinda n'obutebenkevu. So ensonga ezo zigwanidde okukwatibwako, okwogerwako, okwongera okulaba ki ekiyinza okukolebwa okusobola okwangi. Waliwo ekiseera we nakomplainingira nnyo ku ebyo ebitaala. Kubanga nzijukira olulala nalagira nako bakwate yani ono yali omugagga, kozi mwagamba yakomawo nga mugagga era kati. Ani yenna? Ono yali omugagga yalinga agaba ssente. Brian White. Brian? Brian White. Brian White. Yalina ebitaala lumu ne ndagira babikunyuleko. Byali kuki ku mmotoka? Byali ku mmotoka. Ate munnange omanye ebyo ebitaala birina kala eya president, kala yaayo ndala. Kati Brian White yali akozesa kala ya president. Nengamba babikunyuleko ne bamusangayo ne babikunyulako, naye bambi teyabizaako. Kaakati nenjoge ne complaining ennyo ku bitaala. Ne ngamba omuntu ng'otwala mufu emmotoka ezitwala ambulance. Baziyita ambulance nazo. Ambulance yetwala omulwadde. Era ze zitwala n'abafu. Nazo baziyita ambulance? No, baziyita fino oba what? Aba fino service. Aba ba fino service. Ne ngamba otwala mulambo embalala. Ekikuvuza akapaalo otekeko n'ebitaalo ogobe n'abantu ku makubo ng'otwala omuntu eyawummudde, otwala leso yawummudde. Takyamanyi na pikusi, tasobola na kwogera. Bagenda muziika ku 8. Sisobola na kuvaayo nenziramu saluti. Lwaki tewankeezezza? Lwaki tonkeeza? Ekikupakusa oleete n'obubenje mu kkubo. Kakati polisi bwe yalinga ebakwata nga ffe twandibadde tetubakwata, naye General Nalweyiso yagambye mbu funeral service, manya ba funeral service temulina kubeera na bitaala. Waliwo mutabani wange omu ng'abeera akubiranga Gloria, twogerereko n'afande ebitaala ebitaala bikole ki? Yali gavu atwala bafu nga bamukunyuzaako ebitaala. Naye ssebo nga mbubogereko nange kubanga poliisi emugambye muze nagambye ebitaala byaki ku fino ku mmotoka etwala omufu. Omufu aba yafudde era bagamba teri mufu wa kitiibwa, nti omufu wa kitiibwa bamutwala taliiyo. Omufu aba mufu. So bakeere bakeere baleme kulemesa bantu, bakeere baleme kulemesa bantu kusuula bantu mu makubo nti batwala abafu. Kati olaba konvoyi waliwo emmotoka y'ebimuli simanyi waliwo eyabiki, bagenda bagoba abantu mu makubo. Mbasiibula nga nsaba mutabani wange Alien Skin n'abayimbi abalala bonna be bayita baserebu bw'ogambye Fik Gaza, yunifoomu oteekwa okugyambala ng'oyise mu mateeka, ng'olina omuzannyo gw'ogenda okuzannya nga gwetaagisa yunifoomu, oba ng'olina oluyimba lw'ogenda okuyimba nga lwetaagisa yunifoomu. Amateeka ne gakukkiriza n'omala okuluyimba n'ogiggyamu. Muggyemu yunifoomu zaffe. Nsaba ba security mutambule n'engoye, bw'omusanga omuzze mu kafunda omuggyemu yunifoomu omuwe engoye z'onooba oli nazo. Ganga gye mutambula nayo bw'eba nga teyina mpisa, nga babbi bakuba abantu, temuddamu kutambula nabo. Era bw'oba otambula n'abano abantu, tambula nabo ng'oba oli mu mmotoka olina gy'ogenda okuyimba, bakuwerekereko nga nabo bayimbi. Sigaana kubeera n'abantu, sigigaana kubanga abantu babeera n'abawagizi baabwe, naye si kulwana. Abasecurity temuddamu kintu kino, temulinda bulinzi kubalagira ekintu, mukikoleko. Temugamba ebyo mbu ate muzeeyi pulezidenti anaagamba atya, agambe naye nga gw'ogambye okoze ekituufu ky'oteekwa okukola. Kyekyo kye. Otandika bulungi emabega gye tuvudde nawano wetutuuse nekiriba kikiffe kiri tukyayisa okusoma. Gwanoonya essomero erinaateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama. Agape Christian Secondary School Ekyungu Mukono gy'oba omutwala. Ssomero lya One A Level eri abawala n'abalenzi era nga lisomesa arts ne sciences. Lyawandiisibwa minisitule y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB center number. Science ne computer laboratory zijjudde ebikozesebwa era nga balina ebyemikono ssaako ebyobulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu, anti security cameras weeziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basanga Ekyungu Mukono, okyamira ku Bank of Africa kilomita 1.5 ng'otuuse. Bakubire ku 077 214 592 oba 0754 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Christian school, that's cool.